Kakati ensonga y'omulamuzi amoko eri mawulire ffe tujja ne tubyogera ne tubisaagiramu ne tubisekeramu tulaba amoko alaki amoko omulamuzi omulamuzi yafa omwami we amoko agamba njagala omwami kyala wange bamuziike ajumani ewaffe ne famire egamba nti nedda tulina musiika nebbi ewaffe mukyalo ewakitaawe kakati basigadde tebijja tukwatako nnyo era bitusesa notusesa because tebiri mu famire yo sawa zino tebiri awo wammwe oyo katemba temunaba mufunako imagine mwina omufuwali eno bwe muyombagana buli omu yandyagadde omuntu we bwafa kwa kumuzika muzika umule mirembe mwine nako rede mwafunye ekizibu mu family kati bino bye muliko mulinga abalino jogo omufu oshitegeera naye ate ebisere ebisinga kivaawa singa bakayanira tutandiko kayanira omwana omutata ina se oba it makes some sense naye omuntu omukulu ate ne kiti kyagwa munti mulamuzi tusubira nti no she knew better yali amanyi ate okuze namu ne ssente ozikoze ebintu obirina kakati twogere ku kigambo ky'ekiraamo omanyi abantu abasinga ekisinga obatisa looza leero wakiwandikaandi obanga agezesa sitaani kyangofa olaama leero sitaani nagamba kasawe yetegese bulungi kati jangu obanga yetegese okusembera okitegeera naye abantu bangi bakoze ebiraamo ne kakati bakyaliwo babikyusiza nobikyusa bweyali alowooza nti musika n'ayonoona n'amugjako nali manyi kyana kyange kinaabaamu amagezi temuli mwatuamugjako buli kaseera wali basenga buli ssaawa baako mwana wa muganda we gwawo obusika amunyiiza n'amugjako bw'otamugamba bw'otamulonda nga ssengaawo ow'ensonga ng'akugjako naye so bingi ebibeera bikyuka abamu bakiwandiika edda nga kyakuwandiika kakati ya recordinze ka video agamba bwemeleba nakikyusa kambi mujje munkwate nafuna abamu recordinga n'atereka footage oyo so abantu ng'olina ky'okoze abantu balina obuntu bwabwe olina obwo okozeekoze kubanga era abantu bakaanira kusinga kusingizira ku level kwoli yes bw'ozaala abaana ku makya bw'okeera ku makya n'ofuuka omuzadde lowooza ku kyekirama soon as possible bw'okeera ku makya ng'olinamu kkokka ssente okozeeyo ku buntu bwo emmotoka eyo gy'olaba seeme esobola oleeta obuzibu ne tutandika okugamba bagiwe munange maama bagirekera omukyala alina abaana ne tubeera ku olwo olabanga ekyomuzannyo nekisobola oleeta obuzibu oguzeeko ka pulotiko mu tabula teeka ebintu kati like do something think about it si byamuzannyo mulimu ebintu ebibonaabona singa omuntu oba tokoze wiil ekisookera ddala gwe kennyini omulambo gwo omukyala ono yafe ennaku z'omwezi nga 17 banne bali eri bamulinda ne batuuka okitegeera leero 16 omubiri gukyali ku nsi tegunaasalibwa wooyo gugenda abaana abaani badde bali mu kukungubagira gwe famiryali mu kukwogera bigambo bisongovu mwami amoko bana abaana omukyala yabazaala walala abaana bano bayinza okubadde bakula bamuwadde ekitiibwa nga kitaabwe era osanga yandibadde sigadde ali mu father figure naye bwe banaaviira mu bino ng'ebigambo ebiyisaawo nga biyitirivu nnyo wagenda kubeerawo obutakwatagana mu famire n'ebintu byonooneka saawa zino kati bwabanga tannabaziikibwa teyakola kiraamo ebintu biriyita wano nawali okavuyako kagenderamu ebintu bingi so ate abakyala abaami bokasi be bakola ebiraamu omanyi ffe tumanyi baami be bafa ojja faanondekera abaana buli saawa abakyala bamanyi abaami be bafa naye kati wuno omukyala omwami yasose omwami okufa naye kati wano waliwo emizannyo miyitiri waliwo bingi ebigenda maaso okusikangana omuguwa so abakyala nawe you're human being naawe kola ekiraamo kyo baako kyokola abaana bo bazadde obalaba balinga abakwatagana bannanga ofa abaana ne batandika okwetematemaolwobusongaobutonabalina okusinga okulaama yemu abaavu olina abaana 10 kamu aino abalenzi bagobemu abawala ayeda abalenzi bagala wasizaamu ate abawala bagamba nabo obufumbo obuganye nabo bagala sigala mu nyumba wabeerewo okusikangana omuguwa so kyandibadde kya buvunaanyizibwa ate guno omulembe tukozese nnyo kati ebintu bya vidiyo recordinga tereka wooterese kubanga ki ekiraamo ebiseera ebisinga babikyusa bakyeditinga so manya ki kyoyagala and every time kirowoozeeko ba buli mwaka oeditinge obeeko kyokyusa olina kyewafuna kigattemu gamba kino kigende wano kino kigende wano abantu muvaayo nga recently waliwo emabegakawe twafiirwa jajja wange senga ndeeba jajja ndeeba
Naye tugenda okuva mu lumbe ng'ebiraamo bizze nga buli kimu kimanyiddwa era buli omu n'akwatamu obwe n'agenda. Naye kyandibadde awo mu ndeeba kyandibadde kirala nnyo. Naye yaleka buli kimu akisteetize nga kiri clear. So abazadde abantu ng'olina mu kasente abaami mutuule ne bakyala bammwe mukole ebintu byammwe kola will ekyo nakyo kiveewo abantu baleme kusikangana muguwa kubanga kati gw'olyawo tokyalina kyakola tokyalina kyakwogera wabula abantu bakuzze eno bakuzze eri kirowoozeeko ekyo ekiraamen wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe